Muna social media. Lumbuye. Bw'aba ayogera n'atemya ku bibaawo, n'atemyezaako. Omuntu bw'akutemyako nti wano kinaabaawo bamukyamu. Waliwo mu nsi muno waliwo ebintu bye saagala kwogerako. Oyo gw'oyogedde erinnya oba yaani? Nina ekintu kye nawulira ennaku ezo kye bagamba sengaawe ate ye maama we. Munnaffe tukwebaza okubanga woli ffe BSTV tuzze. BSTV yeyo programu ey'ensonga era nga programu ensonga tusonga ku nsonga ebiba bitambula mu ggwanga. Amannya omuli Serubiri Paul Godfrey Ntede Bubya Bwombo bwewunzise tuterege ensonga ezigenda maaso mu ggwanga. Isooka tulina ebiwerako esooka ddala byonna tuyozaayoza Obuganda. Ssaabasajja Kabaka yakomyewo mu nsi ye era mwali alamula ntende omuterega nyirimu Kalema Kansi yo mwali yakomyewo okuva lw'emyezi ng'esatu nga tali mu ggwanga nga yagenda okufuna obujjanjabi e Namibia. Kale akuleke era ayogeyuge. Kale tumwebaza mukodde waffe former deputy mayor wa Nabweru era nga ono yakiikira abantu abaliko obulemu ku ggombolola e Nabweru. Si mulala mukadde waffe Jibuli Ssegugwawo munnakibiina kya NRM era NRM emulina mu musaayi. Tukwaniriza ssebo. Ssebo neeyanziza neeyanzeege. Nsooka okwebaza abateesiteesi ba pulogulaamu eno. Ssebo mukama wange nenjozaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'Obuganda bwonna okulaba nti Ssaabasajja Kabaka yakomyewo. Kitutte ebbanga ddene nga babanja. Tubanja. Siyinza kubanja lwa nsonga. Ssaabasajja Kabaka alina private life ye, alina obulamu bwe obw'enjawulo. Ebintu ebimu tuleme obisaagiramu n'obizannyiramu n'okutyoboola abantu. Buli muntu ku nsi kuno alina obulamu bwe obwaki obw'enjawulo. Newankubadde ovunaanyizibwako abantu ab'enjawulo. Ne Ssaabasajja Kabaka alina abantu abamwetoolodde wali, alina abaana, alina omukyala, alina baganda be, alina abaami be, alina ne Katikkiro gw'alonda obutereevu nti oyo mulonze okumanya ebinkwatako byonna. Anfugireko Buganda. Anfugireko. Naye tuleme kulingiriza nnyo munda deep wa Kabaka. Sikwagala. Kabaka asiima busiimi n'alabikako. Aboneka. Naye so si ffe kumukaka kukola ki? Kuboneka. Kuboneka. Ekitegeeza bwe tumukaka okuboneka si yabeera akulembera ffe. Wabula ffe olwo ffe tuba twefudde abakulembera ye. Ebintu tuleme bitunuulira vice versa. Kabaka mukulembeze waffe ow'ennono. Ate kino kive eri Obuganda wabula kigende ku bakulembeze bonna gye bali ab'ennono n'abantu baabwe bonna gye muli nti Kabaka abakulembeze b'ennono oba ab'ensikirano balina nabo obulamu obw'enjawulo nga ggwe. Mwami Serubiri bw'olwala omuntu bw'ajja okukulaba tasobola kujja n'ayitawo paka mu kisenge kyo. Gwe oyina bw'oba tosobola kuvaayo omubuuliza atuuka mu ddiiro n'abuuza bannange omulwadde ali ate nti gy'ali tali bulungi. N'asigaza ebyama bye eby'obulwadde bwe n'ekisenge. Tokaka kuyingira mu kisenge. Mulabeko. Bannabuganda twasusse twayingidde mu kisenge kya Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka tumulekere eddembe lye. Tulina kubuuza bisingako awo. Bino bye tugamba agobe Mayiga akole ki? Ye yamulonda. Badde tobawulira tobiraba ku mikutu gya social media. Mbu Kabaka Katikkiro amugobe simanyi biki simanyi Katikkiro ya bino bye twogerayogera. Ennaku zino nno baatandise otusiba. Bwe twogera bwe tukozesa etteeka baliyita computer misuse. Okukozesa obubi emitimbagano. Tujja ne tumokkola nga twerabidde nti waliyo etteeka erifuga. Nalabye omuvubuka ennaku ezo nga yeegayirira mbu bamusonyiwe, yavuma pulezidenti ne famire ye yonna, naye ate yeegayirira bamusonyiwe. Wagenda obikola nga tolaba. Kyova olaba mu bintu bino bye tukola, nsobola okunenya ku gavumenti yange nti wano okoze bubi, naye ate sisobola kuvuma. Okuvuma n'okunenya byanjawulo. Okuvuma n'okunenya byanjawulo. Waliwo ebigambo ebikozesebwa mu kuvuma, waliwo ebigambo ebikozesebwa mu kunenya. Nekugamba nti naye Sserubiri, abantu abali mu abantu bano be wamenye mu ntobazi, wandibadde obasasula, wakozesezza obusungu bungi. Okwo kuba kunenya, tekubeera kukola ki? Tekuba kuvuma. Naye ate singa nkugamba eggambo bweriti lyeritayisika mu kamwa, mba nkuvumye. Kati ebintu ebyo tubikole ki? Tubyawule. Kati abalaba tugamba teri kulaba Ssaabasajja Kabaka mu kamwa, naye ate bw'otandika omugamba goba Mayiga labikako okoloti oba omulabye mu kamwa. Kati mbasaba tubeere bakkakkamu. Kakati nga bakkakkamu bantu bajja kubakkakkamu kubanga bo bantu bo bakkakkamu, naye momekamba ekintu nga kitambudde emyezi 3 nga kiri ku mutimbagano ng'abantu babanja omuterega oba omutanda abonekeko mu capacity eyo, nti ng'owulira tolabamu ekiri mabega w'omutima w'okwagala like nti baagala nga balumirirwa, tebamanyi kigenda mu maaso. Oli nagamba nze okwata Kabaka ntabuka. Tolowooza nti wabaawo engeri y'omutima okwagala? Omanyi teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Sir Edward Muteesa Luwangula, ekyamutta bamulyamu olukwe baali baki? Baali bamuli ku lusegere. Baali bamuli ku lusegere, ate baali Baganda, si bamawanga gali amaki. Abantu bano olwaleero opposition naddala NUP yesinga okubeera mu kintu ekyokubanja Kabaka. Kiki kye baagala okukola Kabaka waffe? Kiki kye baagala okukola Kabaka waffe? Ebbanga lyonna Kabaka abadde alabikako, abadde mumala kumukaka nti labikako. Ssaabasajja Kabaka abadde alabikako, mubadde mumala kumukaka nti labikako. Nkubiriza ab'NUP ku vidiyo ze mukola, ku bigambo bye mwogera, temulya mu Kabaka waffe olukwe, temukola Kabaka waffe ekikyamu. Balimengo. Omanyi aba bannabyabufuzi bazibu nnyo, basobola okutunula nga balaba ekinaabaleeta mu buyinza kujjawo Kabaka. Bafuge kibbo, kubanga Kabaka akulembera abantu. Kingamba alina abantu bano bakumaakuma. Olaba ne mu biseera by'olutalo nga Muzeeyi Museveni alwana, Kabaka Museki yali Ssaabataka by then, yoba yali mulangira, yate nafuka Kabaka, yali mulangira. Bagenda e Bungereza nga beeyambisa Profesa Nagenda ne bamuleeta mu lutalo akungekunga Abaganda oba n'abantu mu Buganda bawagire olutalo. Era nekiwunzika nga NRM ekoze eki, ewangudde olutalo. Anti ab'NUP kakati ab'NUP ogamba nti ate bano tebaagala, tebamwagala, bo banajja mu buyinza banaafuga ki? Nkiddamu, bano aba red, abambala ebya red, bayinza okuba nga balaba akawenda kaabwe okujja Museveni mu bukulembeze eyalwana ne Ssaabasajja Kabaka Mutebi ne bazzaawo obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka Mutebi n'atuula Emmengo wano n'atereera, nga balaba nti olwaleero singa afa akisa omukono ke kawenda kaabwe okufubutula Mwami Museveni mu ggwanga lya Uganda, okufubutula gavumenti ya NRM mu ggwanga lya Uganda. Kubanga ebigambo bye boogera nze bimu binzitoowerera nga sisobola kubiddamu muna social media. Bw'aba ayogera n'atemya ku bibaawo, n'atemyezaako omuntu bw'akutemyako nti wano kinaabaawo bamukyamu. Waliwo mu nsi muno waliwo ebintu bye saagala kwogerako. Oyo gw'oyogedde erinnya oba yaani? Nina ekintu kye nawulira ennaku ezo kye bagamba sengaawe ate ye maama we. Ekintu ekyo kati omuntu ng'oyo mba siina budde bwange bwe nja kumumalirako, tali wano mu ggwanga, naye yategeera ebifa mu ggwa, yategeera ebifa mu kisenge kya Museveni, yategeera ebifa mu kisenge kya Kabaka, buli kimu yakimanyi. Oyo saagala kumumalirako budde. Bwebanga bituufu nga bimaze ne bituukirira kiba kitya? Oyo saagala kumumalirako budde. Kiki eyali ayogedde ne kituukira wano? Yabika sali musale. Era nze bwe mbeera ku mutimbagano okwo ogwa TikTok, kasita nsanga gundi ye weeri nga mpitawo, saagala kuwulira bigambo by'oyo, kubanga ebigambo bye bya kirogo.